Peter Sematimba. Peter talina musango gwe yakoze. Abadde alabirira omukyalo oyo okumala emyaka 10. N'omwana we nga bagabana basharinga custody. Otegera custody. Nti ono abeera naye weekend n'oli n'abeera naye. Ekiruma omukyalo oyo. Peter yatuuse n'agamba ndowooza. This is what I think. Ng'alaba ndowooza ssente zaawo omukyalo oyo waatuniramu n'omwana we tekigatta. N'asalawo asabe kooti yasigaza omwana we full custody. Ekiruma oyo omuwala ssente zaabadde aliira ku mwana. Bano abasajja engeri gye batuvugamu. They don't care. N'akawunga twakayiga. Kati kankubulire. Inze singa nabadde mukulembeze nga ngenda kusiba ennaku 42 omanyi kye nandigambye nti mbawadde olunaku lumu oluddako teri dduuka mu kikuubo ligenda kuddamu kugulawo. Do you know why? Abantu abasinga mu kikuubo kubanga wasibe walina security nyingi tebatambula na ssente ezo. Amaduuka gaabwe gali secuwa. Osanga omuntu nga asuula buwunga nga singa omuwa olunaku lumu agenda butika pick up abukube ewuwe abutundire ewuwe. Better. That's better. Naye ogambye tikuva ssaawa 4 kikubo nkigadde na buli dduuka ndigadde bakubye bannayuganda mu Kampala emiggo. Who cares? Who cares? It's a serious question. So singa wagambye bwoti nti enkya we zituukira 12 saagala edduuka n'erimu erigule nga mmaze okukola bye mbagamba. Bannayuganda ebintu babitereka mu maduuka gaabwe ssente bazikweka eyo mu maduuka abikkula wali n'aziteeka eyo zonna ssente. N'agenda n'atunda obusimu yandikedde n'ajjayo obusimu n'agenda nabwo. Alright, bannayuganda kwe tuli mu COVID-19 nankwadde atugoyagoya naye ffe bannayuganda twatumbiza da sound twakaluba emitima era twewaayo tukolanga bwe tulina okutambuza ensi yaffe Uganda. We tuli n'omwana w'omulaalo omuyeka bw'ati anywa amata omutali mazzi era twewaayo bate obabuulira buli mbeera updates ebiri mu nsi yaffe Uganda. Naye kyo mulina okumanya nti no si buli muntu asobola okwogera mu COVID-19 season eno ate si buli muntu nti asobola kutambula mwene embeera. Nenga bolabanga nti fana flash the channel Uganda kwetwamu neka Wisdom Official okutambula mu COVID. Tetutambuza mazzi, tetutambuza nnyonyi, tutambuza motoka. Naye n'okufuna kaadi okufuna bikikaye tetumanyi waje tudda. Nenga yo Uganda yo yeewunyisa teggwamu bisanyusa teggwamu binyiza teggwamu bikaabya. Okimanyi nti kankubulire Sematimba amuliddeko. Si Sematimba ani atamanyi Sematimba. Si Sematimba onaba owembaawo. Sematimba former MP Buthiro South. Ogamba gundi Pira Sematimba. Kakati ono Pira Sematimba. Tebinaba kuzuuka naye ng'ebiriwo. Mbu asigala ayina byamukola. Tanidde ekyo tekyewuunyisa ekambuze. Nati yagamba etazamba na Uganda. No. Ni Pira? No, Pira ate nga ne mukazi we yamuzalira abaana bawala mu Uganda. Ali mu Uganda muno? Bannanga batula nsanso bala banange eno gyendi abanteeka ku simu zammwe ku TV zammwe. Mbagala nnyo amanya gange nze Kai Wisdom mutabani w'omulala yakulira ku mato omutali mazzi ne Seriraka. Buli we tubeera wano tuba mu good mood. Yes sir. Naye nga tunagenda ku kya Pira. Njaga kugamba bannayuganda omuntu yenna takusiriwalirako n'agamba teweeyoteza. Abo abagamba nti teweeyoteza baagala kutta kubanga bayagala dda ettaka lyaffe balimalewo. Osegeera ekintu ekyo. Omuntu yenna wagamba nti teweeyoteza oba osobola muvume. Nagamba dokita nze omuntu gwe nakakasa nti yali mugagga ye wava munno wano era wayogera ntunda bwenti kubanga mu katabo ke African Entrepreneur yakulaga ennyumba ze yazimba mu 1960 emmotoka ze yayina biki abawana batufuga teriyo nakulaga nnyumba ya kitaawe gye yayina kubanga baali basula mu mmuli na nnyumba za ttaka. Ekyo kimu health treatment gye baafunanga
beyotezanga bweyoteza abuno bolaba tobalaba okweyogeza oluzungu mbatuta abaana babe mu Harvard bakulira ku bikoola bya miyembe nga bebalwala emisujja gye banywa ali nga balina sente zigenda mu malwaliro tebalina genda osoma obutawo bwabwe tebalina sente zigenda mu malwaliro so kati omanyi kye bazze okukola bagamba bannayuganda temweyoteza olwala covid genda mu ddwaliro are you out of your mind otegedde kyengamba omusajja yaŋŋambye wisdom twali eno mu America omulondo ogulabe gwa Uganda ogugula ebibiri twagugulako $2.25 ate nga teguli pure ng'okuva mu Africa naye omulondo ogwo guli antibiotic kwata omulondo gusekule wisdom nti otyo bw'ogusekula kwata eniimu gisaleesale nga kuliko n'ebikuta kwata ennaanansi embisibisi naye gisaleesale kwata amajaani byonna gatta fumba weeyoteza okumala ennaku 3-4 covid mie nga weeyoteza naŋŋamba nti ekyo kintu ffe twakikolanga nga it is less costly nti ne wakwata nga totegedde first of all covid atambula okuva mu miro n'asooka abeerako wano mu miro n'adda mu mawugwe kati ng'akyali mu mimiro awo ali treatable nti n'oba onywa entangawuzi kati bano beeyoteza kikuyambako waba agenze mu mawugwe otegedde kyengamba ekyokubiri newoonya ogwo omulondo oba ogukazizza ogukonyekonye nga ogukaze osobola n'okukolamu obuwunga n'oguteeka mu mazzi agookya n'ogunywa ogwo gukuyambira ddala munda kubanga kati covid aleeta kye bayita crot mu musaayigo naye bano abasiru bawano abaagala tufe ensi bajeddize n'olaba nalabye abakungu aba ministry of health ogusajja nga gwogera mbu tegumanyi Luganda nenga gwanga kiguno nga gugamba abeeyoteza you are doing a mistake. Don't do that because it's not well is proven stupid. You are very stupid and government and wano ya mukutiba buru anti kati nawe cabinet joraba gyaronze nawe obiraba hatali yalese kubana abagezi yalese bali bukwali oli bamulonze mu byakimanyo babitya yafukamidde naga mukamonzi jukidde mukabo how am I God obuluzungu ayogera lutya mbu how am I God yobo biki gubalonze yalabyenga kyamagero andi kakati president Museveni nagamba ali mutuyimbira munnafo tulabyeko nnyo agenda andi kakati be yalese bebo kati kwabo bonna ndagayo omuntu asobola okubanga ng'ayagala okuba president yandi bagaya yandilesa amama mbabazi kwabo bonna amama abakujja anche kugamba president ng'asibula ayagala emyaka gino abere nebwe batu kwabo kati kwabo bonna ni asobola ga president 7 tukola bote eggwanga nga obala nenze nga tetunagenda kukyapira kati so covid ngamba abantu mweyoteze woba oli mu kyalo oba olina family eri mu kyalo nze nekigambye obaani namugambye nti natwatwala sister wange ali China sise nabuli twagendewo Dr. Mukasa empiji lwalina lwa Christmas omwana we n'akeera ng'ayokya ne tukwata ne tugenda bamuyita Dr. Mukasa mpiji bamumanyi w'amaanyi ku Christmas omusala najja n'apima omwana kyava asirikira bw'ati n'agamba muyina emiyembe wammwe nti ye mugende mujje ebikoola by'omuti gw'omuyembe nti mubifumbe nti aha nagasita wange otuule n'omwana ono nga bakubise blanketi ng'omusajja tuli mu ddwaliro lye mulimu n'eddagala mulimu biki nensirikira bwe nti nengamba sisita wange tudde tukole omusala kyange ku Christmas bali mu kusala nkoko fukosi twali bangi nnyo ffe ne tugenda ku miti ne tugira ne tugifumba sisita wange n'atula n'omwana we bamuyita Kardashian ne batubabikka mu ebyo bikoola tugenda okuyisaawo ssaawa nga 2-3 ng'omwana ali mu kubuuka na banne siri kyerabira kati olaba zino enkodomali ezigamba bannayuganda temweyoteza zaagala tufe ate nagamba luli nti abasajja bano Museveni abakusiba nnyonyi za India zijja Uganda bandiyise Rwanda ne bagenda India n'amabaafu ne flask n'ebikopo ne batuuka eri ne bayoolayo bwe bati covid we India ne bamuleeta ne wali ali alebe covid nga bafaanana bali yiyiza amanyi lwaki bandimulese wano bamaliriza ebizimbe byabwe gomanya bagagawadde ku lwa covid kyovola nebaza bannayuganda babatunulira butunulizi teri ayagala nabatulira wadde nusu nenja tebajja zibawo
otegedde kati ekya covid kansooka nkikomyawo nenga on serious note bannayuganda twekuume covid-19 social distancing masks bwoba osobola and things of that kind. Maski fenna nze nyina maski nakwadde bakugema noziraba ate nekyo kati ekyo tuli kyogerako olulala ekyokugemesa nabiki bye batukuba kuba singa nkireeta wano kijja tabula abantu naye kakati kasooke tukirekaawo ekisinga obukulu munnayuganda weefubeeko bano abantu baagala obe mulamu kivula bali mu kwogera ku byattaka n'ettaka lyewammwe baagala dibba n'ebijja wisdom wagala president Museveni yes naye wewabaayo ekyobusiru nkyogera siyandiisa otegere kyenkugamba this is my country oli muwagira buwagizi ate ye muki simanyi nze kale kakati ekyo kyekyo so nga tuzze ku bya pira kugamba maid atabuse nalabye maid kino nkyo nakigamba noyo kate nze teri muwala asobola kunkanga najja naŋŋamba nti ndi lubuto buli lubadde ki muzeeyi wange yaŋŋamba taata Tom yaŋŋamba omukazi wagambanga nti ndi lubuto tokkayana naye toyomba ate taluzaale ajja duzaala mu Afirika wano kankubule gwe dokita omusajja okuzaala omuwala simanyi omwana kiswazawa ompise Bill Clinton nti nina akaana kamu yaswala bebaswala mu Afirika abantu wano okuzaala tekiswaza just lwakubanga kati bamatembe bayingidde mu kyomukozi mbu pira yeeyita pasita pira waba kansooka njewe kya pasita ye pasita kuba tumita pasita pasita Pira Sematimba kambabuulire singa tujjayo ebintu bannaddiini bye byekola teri ajja tujja nabadduka bannaddiini ekibuye oba Samoya waliwo ekigo waliwo baateeka naye nga bataddewo baana bazaliddwa bakulembeze baddiini munzikirizeemu lwansonga eno mu African Society tosobola kuddira musajja mugamba mbu alisere bekita serebase mutazaala eddiini yatusanga obeere mu bbugumu ly'omu Afirika wano bagambye embeera Europe mumpewo nti nno okwekoleza bamala kunyenya nnyo kati olabayo omwana Crime Katero w'omukwononako bw'ataba sawa yonna kubanga kati eyo ebbugumu lyalina olimanyi mukasana kana akatwokya nkugambye wano Katonda wakuwa omwami wo ng'akwagalanga gwe wekka weesuneko ate abo be batono wakwagalako n'owokubiri webase Mukama yes kano kasana abasajja baba bati ne waba n'ebizibu batya ati nze nkubuulidde covid-19 ekiranga tulaba kati ekyo kyebya pasita soko kiteeke emabbali bagambye pasita tagwa pasita agwa Yesu yagamba nti no muli gwe emirundi 7 times simanyi 7 simanyi meka kale Pira waba yakagwayo gumu akyabuzayo emirundi nga kakadde otegedde kati ebya pasita n'eddiini tebigwe kankubule tewalaba kunta nze nagambye omusajja oli Simon namugambye nze omuntu gwe nali manyiye nali nsoma nendaba Orombi Orombi omulala nkooyo twali tugulawo katale kamukagugube makere kagugube najja napalanyi nkoyo abantu ne bava mu katale yabuulira nga ali mukasana era nze omwakkiriza nti palanyi nkoyo yali mulokole kuba yabuulira enjiri ng'abuukabuuka mu bigandula bye abantu bajja ne balokoka nga mutunudde bwenti osegera omulala gwe nalaba omutuukirivu yentagali nolaba ntagali asuula eri koola n'asuula eri ekigandu n'asuula eri najjamu n'akoomunda eri ng'omwana akoze atya bamu akafaananyi awo obutuuliro gwe kankubule Katonda yakola ebintu ebyo nabagamba kankikusomese naawe Bayibuli egamba Katonda akka mu bintu ebyo bibiri Bible verse what uliriza ate we nagigamba ate omulimu gwa pastor gusigalewa legana ngo ngutwale Katonda akka mu music omugulumivu Katonda akka mu music lwokuba music Bayibuli egamba ka nakola kinawonya abantu be ekirala Katonda kyakkamu akka ku kitanda ky'abalongoofu ebita kitanda nga oli ne mukyala bwati ekyo oba eky'abalongoofu kyekitya bwate bagamba eky'obulongoofu kyekyempeto agamba akka mu kitanda ky'abalongoofu akola kyo oba abaala aba firimu nange simanyi essaala
bayibuli agiwulira katonda agiwulira buliza atasobola okutwala emyaka 4 nga tagiwulidde abaana ba Isirayiri God took 440 years okuwulira okukaaba kw'abaana ba Isirayiri ng'ali bw'ati babafumita Falawo abatta abazaalamu abakuba nga katonda ali bw'ati katonda olusi naye ng'oyagala katonda ke kuba omubbali awo agenda kukka ekyokubiri gwege beera ne mukyalawo ku kitanda ekirongoofu otumbize kati nkubuulidde nagambye oli kyali kati omuntu akyasinza okuleeta katonda emirundi n'emirundi okuva mu ggulu ngakka be bantu nga baguluneedi kati guluneedi katonda aba yakaddeyo guluneedi n'asomba kanakka aba yakasimbula bwati addamu mu bwengula guluneedi kati guluneedi alina 2 alina omumwangu alina nekiri kakati oyobaana guluneedi no mpimbi wa Uganda abaana basombye katonda wakka wayambuka bakantolozi bali abaana bazanyisa kati kino kye bagamba nti pira waliwo omukyala gwe nalabye n'agamba pira kale omusajja obukitiibwa bw'atyo azaala atya mu mukozi ngaazaala ojja kwesanga yakyogedde amuliko nga kankubuulire enjawulo y'omumaidiwo fe abamu fe tubayita ba house helper houseman kyalawo kiruwa bonna batumbiiza ate kankubuulira obuwala obwolaba obubi obulaba bubi mu feesi nambalabe simanyi luyinja nga kasudde eri obugoye kaba kanjawulo kati musajja watupira amala okuteekamu buwayini nga mukazi we oli mukazi simanyi mama Suubi yagenda dda mu Amerika ye weyatuuka mu Amerika yagamba yatuuka mu ggulu tajja kudda n'oleka pira ali mu nnyumba yekka n'oyo housemaid ne bannange mundeke munammwe ate kati kankubuulire waliwo omuwala asobola okujja ewuwo nga mukozi ng'alabika bubi naye gwe tomanyi wa Peter Sematimba lulinga lubiri nti n'oba agire kozi ng'oli mu agire nnyo nti obeeramu omwezi gumu 2 n'onyirira bali aba lwakubanga Peter naye yammazeemu amaanyi yakubyemu akafaananyi omuwala yagambye mbu pira yampita nangamba nkuutaako mu mugongo namaana ngamba mbu kasikaati kajjemu kanyuga eri nange nenkakanyuga ani abyogera omuwala yagambye mupira natandika okunzinamuko bwati kati nenkubamu akafaananyi producer ka video yako jakatuwaako newankadde kali muted tukalabeko ebintu byekisiru nga biwoomera bantu ne pira musajja kwenda kituufu naye kagamba kale waliwo yefuula siriyasi ye maneja wabino maneja nagenda yogera oluzungu kale ogamba oba omusajja okitegera ebintu bino katonda yabikola gwe nze nenkwatira kyali wange mu bwenzi nsirika oba mukwatidde ku kakomera oba bitya yes kyebwe kijidde nze nalumbako wa poliisi eyakwata gundi yali ani babijje mu motoka oyo yayimba waya simenyi waya nenvuma abapoliisi abo nembaga mutusirwalireko temwabaka ku bantu abamu mwe bapoliisi abamu n'abasibe oli omwana ali mu motoka ye ali mu kwesanyusa omuleetako nankani obunaku bwo olwakubanga oli wa poliisi motoka yiye hakula atya but it's a sign not in the right place what right place emotoka nsasula third party road license it is Michael tinted love wejidde libido wejidde but don't promote insanity things what insanity nawe emotoka ya kati nze bannange lwakuba sinafuna gwenjagala nganfuna omwana w'abandi gundi libido erinye waggulu nga naye atululeti nga lwaki tetwerera osobola n'okunnumba kale bannange ojja n'ogikonkona nensooka mmaliriza byendiko bwe mmaliriza nenyambala bwe ngenda ofuluma nkugwa mu bulago ate amaanyi gembeerako gamanyi gwe nsasula road license emotoka yange third parties ebisiru zetusasula Uganda ezitakola kubanga insurance company z'abaana abasiru road license balesana bino simanya bikoze bitya n'ebinnya bino ebinya biringa toilet ndi mu motoka yange yatinti taddemu ne SC kati nemba ne super custom SC eriwe gomanya abana balina super custom era nalina super custom ne bagimpangisa ngo bajjemu mito bateekemu omufaliso abaana bateekemu ali emifaliso bagenze ku beach mulimu tenti ne SC
abaana balina okweyagala n'obulamu naye gomanye ebintu dokita dokita ninganyi naye gomanyi sekisi w'omunsiko gwe mwekigenda obajja mu bufumbo ebintu byamwe mubitwala diplomatically mulinganga kakati mwe bapulezidenti ba Uganda nti anti otuba tugenda havinga sex tugende mu buliri tudde wali abayaaye bajja kujjangawo bagurunedi amutandikira mu fumbiro mukazi waba yagenze dda kugana akavubuka akalina six pack akasiba mu jimu nakulaba firimu nakusoma novo atandika ku madaala gwaba akyakulabawo olowooza oyo abavubuka bakola kyanjawulo ki kyebakola kyotokola ate kati twagira firimu z'abazungu bano abaana tebamanyi nti biri bya firimu kasita oli omwana aba n'ekikomera nga yakwanye mukyalawo kasita ggalawo bwati ekikomera atandikira mu lujja bagenda bewalula paka agenda tuuka ku kitanda kyo ono gwe bayitaakayo wisdom tulikayo wisdom official the first in Uganda omaize political and social analyst ebigambo bino ebyo olukigamba boba tobimanyi obiyigira wano bajja biyiga nti tubyogera mu ngero bulungi n'abaana baleme binankani ne muleme nze sinenya pira kwagala woba oleeteyo point tekola nze katika nkubuulira ekintu kimu nze housemaid alabiri omwana wange ekisooka kyensooka omukebeza sirimu omanyi lwaki dokita nani kugambyeko nti abakazi batukwata naye lwakuba tetwogera nze abantu abamu nyina omukozi eyansumbuwa nga nte nokugamba maama wange gwokyasaganosa ng'okyalimu muganda wange yansumbuwa kati gwocha nzera nsoka kukebeza kwa anytime kale awo omukozi yagize kati so ekyo kampunzike kintu kya Peter ekirala ku Peter Sematimba Peter talina musango gwe yakoze abadde alabirira omukyalo oyo okumala emyaka 10 n'omwana we nga bagabana basharinga custody otegera custody nti ono abeera naye weekend n'oli n'abeera naye ekiruma omukyalo oyo Peter yatuuse n'agamba ndowooza this is what I think ng'alaba ndowooza ssente zaawo omukyalo oyo waatuniramu n'omwana we tekigatta n'asalawo asabe kooti yasigaze omwana we full custody ekiruma oyo omuwala ssente zaabadde aliira ku mwana Here's kati ate Peter n'akikwata bulungi kubanga teyeegana mwana tayakola ki era omuwala agamba amuwerera nenze omwana full custody segeza jangu omulabeko naye tomutwala kubeera naye kati yena alova ojja kusanga nga oyo omwana nga wamulabye n'emimwaji lwakuba yagikubye lipstick nga webamuwa ssente zonna alina naye baasomba mu nyumba nga we yatugabe Peter baasomba naye nyina asobola okuba nga alina abavubuka baasomba Peter n'amaana aga nedda genda actually nze ayado and I respect Peter waba yazala mukozi nga abadde alabirira omwana oyo era nga tamwegaananga problem yandibadde nga amwegaana naye tamwegaana yes kati oyo omubuwala ekimutta nti ziri ssente zabadde afunira ku ki ekisembayo kye nagambye ensi kankigogere ne wano Peter oyo asobola n'azaala abaana be bawala bakuba no bano bansi bambi abagamba mbunze omuwala nsikira mu African society tebikola ebyo abansi bambi tutakakasa oba bagwanga ki Peter omusajja atosobola musanga yina gye yazunga ng'anoonya mulenzi era amawulire genyina mbu ayina era gwe yazaalamu omulenzi mbu kubanga kati abaana balina bonna bawala kati omunenya nnyo bwenzi woba ggwe yogwotegeera kyendiko kugamba neewuunya tewewuunya nnyo naye kakati mu Afirika wano temunenya nnyo bantu bazaala todda saagala kuwulya muntu agamba ebyabakozi bannange singa tutandika kwogera ku byabakozi ne tujjayo baminisita abantu bangi abakozi abalina baana babaminisita sina kindi ojja nakwesala n'ababa pulezidenti waliwo n'omulenzi jjo yazze wadde manyi nti waliwo pulezidenti jjo waliwo omulenzi just yesterday onze omize pini kyomwogera kubanga waliwo gwe tumanyi sijja mwogera kansirike waliwo omulenzi yazze musajja mukulu yagambye President Museveni ye taata wange anga sinagafuna nzagalina sinnabagalirizinga agamba bwati agenze mba minisita ABCD abagambe owaye President Museveni njagala kyonna kino bamugalidde ku gate all along omulenzi agambe
yanzaala mu bbanga bweriti ne bweriti era anytime tumubasula nenga wali footage twamufunyedde nenga omulenzi muwamagezi aga sisuubira nti president Museveni asobola okwegaana omwana ate abaana baabo beefaanana bokka nga bwe yazze wano yakoze kirungi tu nze manyi muzeeyi wange oyo gyasobola okugenda ewangu wa genocide bino biba biganye tumutwale ati kakati president Museveni ali biza ali mukulwana n'empologoma y'emagere ate omugamba baana goba gwe kati huyo Bobi Wine yagenze mu America byonna stand siru kamera ziri ku Bobi Wine kati omusajja ebirowoozo byagenda wala takyali ku ebyo ne security ye yakyuka osobola okusembera gwe eri emmotoka ya toyiye osobola okuba amasasi kati oyo muwamagezi ke yazze wano that is a very wonderful channel kakati waddake kasita amanya nti efulumi wano muwamagezi kagira bwati agenda wamuzeeyi sale kati naye kiryo kiwunzika ebintu bya sex temubinenyeza abantu balaluka abamu balina stress kati gomanya abantu abafuna stress ku Bobby engeri akalu gye kawunzika mukati kati olina okuwunzikira eri nze bazaamu amaanyi nti muzaale kubanga nze Uganda empya njiraba ejja obubonero bwonna obulaga nti Uganda empya ejja weebuli mbulaba egenda okujja ngaomwana waayina emyaka ng'egyo ng'esatu kale tukkirize tugaane tutandike kai simanyi Jamiro oyina omukazi ng'ontunuulira bulala buuza ate oyo Awudu alina amufaanana omanyi olabira abantu nga batandise okwagalana oyo Hudu Kabanda n'amukyalaye wali ku kifaananyi kya profile picture nga ndanga batandise okufaanagana kyeka beeyagala nnyo ate Katumba alina Katumba talina mukazi alina bakazi mwana muvubuka mulungi n'amaanyi ayira buli mwala ayagala okuzaala ku mwala omulungi anoonya crime katera abantu bajja wama Pira Sematimba ebyagoddewo byonna nze ndi tiimu Pira Sematimba omuwagira singa omukazi yazze nga baali bamukubye oba baamukwata oba tampa sente ebyonna ne kubanga njaga tutunuulire nti Pira Sematimba asaba full custody ayina ensonga ziyawadde mu kiwandiiko ekyo lwaki tomukira ku makya n'osaba full custody ku mwana ng'ate oli musajja ow'ensonga ebya kooti mubimanyi bw'osaba omwana okubeera naye nga mwayawukana ne mukazi wo ow'ensonga kooti nezitunulamu nezijustifyinga kakati lwakubanga ebya Pira Sematimba bagenda bivuvuba lwa nsonga byayingiddemu bamatembe bigenda kuyingiramu abakazi bye bakyawakyawa edda bigenda kuyingiramu ebikazi ebyo binamwandu byonna biwogana byonna bibeere okwo kale naye nze ate lwakubanga oyo Peter gwe baka nze era bannange nze singa nali nazaalazaala ebyo nze omuwala nojja kati nze maama we oyo omwana najja oyo Green nangamba mbu akimye mwana we mukusimba weeks ezo bezo oyo omwana gwe mmanyidde nti buli weekend ali ku milkshake alya pizza mukusimba n'abikusaba nga tobiwuliranga nako n'omunziriza ng'oyagadde gwe kwata mwana wo dokita muliise bulungi mulabise buli kimu mu downloading waliwo yampa kino agenda okumpa iPad abeere nabyo maama wa amukomyawo yekka waliwo yamusaba oyo n'amutwala oyo mwana yatuuka okugamba yagamba I want pupu ne bamutwala mupitira tuni yakuba enduulu beekanga baguze poti ku myaka gye kati omumusimba era mu abasajja abali eyo gwe naawe omukazi takanga nnyo omwana mumusimbe omwana wo dokita mube nga bamuzeeyi baffe anti oyagala mwana kati nze nalaba maama wange yabonabona nange emyaka gyonna nawunzika ngenze ewaffe kale ebyo bebya Peter Sematimba kaye wisdom ali timu Peter bamatembe naye singa abadde Pira yakuba ku mwalo oyo zomanyisa kati dokita nokera ng'okuba omuwa saagala musajja kakati n'olwensonga eyo era producer tujja kusaba mutufune ka video ak'omukyalo oyo nga ayina byayogera ebyo yekamiza netondera mukyala wo mukyala Pira kubanga nebaka neyo andi tonyumiza nawe boga tufuna that comparison. It's very important for the world to see and go twogerako kaye tugende maaso. COVID-19 mu Uganda mwali atubonyabonya atakyatu era ino babonyabonya ku lwa busiru bwammwe na government yammwe kasita tata ugo yatu ekyo wabye anti kati nze kinfulo wenjawo nagamba nze kwagira president Museveni nesiri kidoli obaki kidomola
enkwata ya covid ye Uganda eringa ya mwana wa P1 befumula lulinga covid tanaba kujja befumula achenyi Diana twine mukoze nnyo achenyi nalya nakalu singa covid atuto achenyi andidde akalu abade takalya tesola kalya nelu kululinga covid tanajja waddala twalabanga abakoze kite twakola omuntu yenna asiriwala nga teyagamba President Museveni kusiba nnyonyi ziva India talina kyatugamba very stupid and dumb ensinga Rwanda ngeza nnyo ku Rwanda kuba mwagijereganye kyokola nze Kagame buli wabapama ku mitwe nkuba enduulu n'engalo kuba mwajerega Kagame ne mujerega Abanyarwanda Kagame kati buli wenda banga abapama nkuba enga wabula muzeyi wakola Kagame kubanga Kagame olaba Kagame yalaba bulabi ku TV nge India abantu bagwa yagambira nali mu banga eddeyo Kagame yagamba n'ennyonyi badde India ngeri mu banga eddeyo ngamaze kula abantu bakoze zoli Kagame nagaye president wange wa Afrika nengo nkuba nnyo okogeko kakati Kagame wane Uganda mwifo ky'okusiba ennyonyi mwatandi kubanga mubala sente bonna abaali awo manyi kyebaga president siba amaduuka siba kikuubo siba ennaku ana mu bbiri siba bino siba bibeki dokita covid buli muntu alina okulwala ku covid alina ogitestingako buli muntu ajja kulwala covid kirizagana kyolina okugamba bannayuganda nti no covid bwakusanga ng'oli lwedde don't panic simple that to panikinga newaba tannakukwata buli wiiki weeyoteze nze natandise katungulu cumu nkwata akatundu kaako nenkasalasala nenkateeka mu matooke nenkagayiza omu pa wiiki kamu nze mbadde nze katungulu cumu yantama nekamu okalyako ate kiro nensenya nekumakya nensenya newayita essaawa nga 3 nengula bologamu kasente kakyukemu kakati yayina covid kututta gwe weebuuze lwaki covid owaddala weyazze kampuni ezatuwa amamotoka ezatuwa sente ezatuwa kitezizze that's a question naye kayirindako mu covid era yasooka atali very very serious oba yali very serious with the restriction of the president ndowooza naafa bwe ndowooza ani naafa awa yaliwa abantu basonda amamotoka nga bamanye basondera abalokole waliwo asinga obubbi osinga abo nze ndi mulokole boy waliwo ebintu byesitakola ndagano na mulokole kasonga nti oli mulokole ne basonda akawunga ne basonda omuceeri ne basonda amagi ne basonda sukaali naye wandabayo nga nsonda sisobola nabawadde 10 oba oli mukopi si bukopi mbamanyi nkola nabo babbi bayayi nze mbawe aba gwotyanga dokita omuntu nga mugagga naye nga n'akaaba nakwayagala kabba nze pozi nga nze kati kankubule president Museveni naŋŋamba nga nina ssente nti wisdom tuweeyo ku ssente twagala kuddaabiriza luguudo mugamba president ononsonyiwa luliwo oluguudo lwoyagala okukola nze nkwate kuba nengula kolansi nendeeta abalukola naye nga simwadde ennusu n'egyo n'ekikumi nze wisdom bano mbamanyi babbi bayayi tebakyalina nansonyi kaye actually libidde eri waggulu nti tebakkuta balina akasagazi k'essente kale kaye kambuzeemu olowooza gavumenti ya Uganda eno do they have the love the feeling of its people they don't kati olulya byogedde byonna bali mu zero tebalina laavu tebakufaako tebalina feeling nyina omuntu gwe ntunuulidde okulaba engeri gyagenda operforminga ministry gwe bayita Franka tumwebaze agriculture njagala ndabe Frank mumanyi n'olugezigezi lwe njagala ndabe Frank akeera atugambe naye enzige zimulemye oba zakukola ki njagala Frank tumwebaza namulabye ku NBS n'agamba kyagenda osookerako lyeddagala effu mu container village eryente nanga okay naye njagala bye yayogedde era Frank oyina alaba katambi kano kamumpere Frank ekisobola okutta erinnya lyo Ministry of Agriculture if you don't perform ku bantu abatuguza eddagala effu eryente okwata abantu bonna abatunda eddagala effu ogenda kubanga iyo ministry egenda kutta erinnya lyo otele kyekugamba kubanga Frank tumwebaza mumanyi alina obuyinza
He's not a mere minister. Si Nabbanja. Franco mumanyi gwe. Si Nabbanja simanyi Nabbanja. Gwe nalabye agatte ebigambo by'oluzungu. Kati Franco tumwebaza Ministry of Agriculture. Namala tukwatira ababbi bonna abaleeta eddagala oluddako tugamba bamuwa Prime Minister mu nsi empya. Munange engeri gyali muvubuka ng'onooli n'addamu fuga nga muvubuka basobola okukwata kaakola wano asobola okwebbulula nafuna kafuna ati kati buli gwe bawadde minisitule mugina emyaka gya muzeeyi egisembayo bw'ata performing agenda kweziika. Kaye lwaki ndeese kino ekigambo kino ekyokubuuza do they really care? They don't. Wuliriza buli mukulembeze mu generation eno buli ali wano oba minister oba they don't care about olimba Michael Jackson olumanyi they don't care about us. You need to understand. They don't care. Yalukubira na Brazil mu ghetto. They kindly, don't care. Kindly, people subscribe to our channels. Yes. Flashlight. Michael Jackson, you do tandikata. Nenga luli they don't care about us. Yalukubira mu Brazil. Katino kuba remix ya Uganda. They don't care about you. These why? Leaders. We katika nkubuli. Emurago kujja mulambo umanyi sente zago. Emurago mbu. Info gwe mention gwe nina njagala mu verifying. Mochale baji. Gwe mochale emurago manyi nti no mbu bachita baji privatizing. Ya kola ku mirambo. Natidde n'okutya. Okimanyi nti mbisera bya COVID okumanya tebakufaako oli munaku oli musiru oli muki lwaki tebakufaako whose phone lwaki tebakufaako mu biseera bya COVID treatment y'omuna Uganda etandika ku miliyoni 5 ng'ongamba eggwanga likufaako Dr. Bless BC nawulideko ne president ng'agamba nti bwe bakusanga ng'oli mulwadde oba ng'oli mutambula somewhere n'abalwadde bagenda kwesasulira sente zaabwe. Our president sema jayogedde ku news nga atugalawo yagamba bwe bakukwata ng'oli mu nsobi yonna mu period eno tebagenda kukusiba nti olye emmere yabwe yabwereere. Kati leka nkubuulire lwaki tebakufaako. Owa poliisi yakubye owa boda essasi gye twagenda okuddako topic. Kati laba naye ng'omanye ekyabaddewo owa boda yalese mukyala we nga mulwadde n'atwala omuntu omulala ku boda yabadde omulwadde atuuka ku road blocker nga tebalina bbaluwa yerosi tebalina ya RDC. Kati mu kavuvu ngaako asimbula boda kifuba atwale ki omulwadde nga ne mukyala we gwalese waka mulwadde. Owa poliisi mifo ky'okugjayo emundu kale amukuba ekigere agwe yamukubye mutwe ng'ongamba bakufaako. Walabyeko wa poliisi njagala tuwesigire atugambe bakutwa poliisi bana abantu si bannayuganda. Eyo video producer osobola ogitulaga bwe nabanga kweri bakubye naye ne TV zawano kubanga zaabo teziraga story yawa boda batuga mukyala we yamulese wakanga mulwadde kiringa we nalaba mukyala we nga mulwadde si nnyo n'entwala oli omuntu omulala omulwadde omuyi tutuuka nga talina bbaluwa. Owa poliisi bakutraininga mufo kyosookera ku mutwe kuba okugulu yakubye mutwe. Owa poliisi wabulidde kyamuvunaana ate twabiwulidde bano bakongo abakufuga they don't care. Singa abadde amini n'akeera n'agamba nti no Victoria Hospital ekyagi Victoria Hospital ng'olwadde COVID miliyoni 10. They don't care kubanga bamanyi oli munaku baagala mufe batwale ebibanja byammwe batwale amalalo gewammwe basigale mu nsi eno nga bebagagga. Victoria Mall simanyi bitya Victoria Hospital miliyoni 10. Kakati omugadde tuli ku muggalo ate again you have kankuwe ekirala Ugandans abantu abava ewakiso nalabye ekintu ekitalabangako nalabye amwana muleke it's okay muleke nalabye ekintu ekitalabangako ewakiso babadde bajja oba matuggo oba bayitawo matuggo wali road block nendaba omukazi wa poliisi ng'akutte ebintu bino yakutte omusajja yabadde n'enkoko mu kisero ng'asadde ku boda n'amugamba otwala enkoko tebazige tetumanyi oba zitambuza COVID kuba tezina namaki na bbaluwa n'azikwata n'avaawo n'akwata amata n'agayiwa omusirikale
n'agayiwa amata g'omusajja omusajja akaabya amaziga nga bayiwa emmaali ye n'abagamba no munzikirize leero nga twali we naakomawo nja kuddira nteeke oba bagamba firiji oba bayiye amata akantu ako kabadde ku social media ng'omusirikale addidde kkaani enjeru ayiwa amata mungamba bakufa owesigire lwaki takwata awa poliisi odidde bizinesi y'omusajja eri mbukadde addidde amata bunaku aleetera mu bidomola ogayiye solution eri mu kugayiwa kukola ki leero gwe gusemba kubanga bulijjo nga twalira wano kanga twaleko jukira ffe abali mu Kampala tetulina mmere abatuleetera amata bagamba mugule firiji anagigula mu covid woba obadde ofaayo nnyo lwaki temwabakwata luli nga bagaleetanga covid tennaba nekyekira kye bakutte emmotoka oba yabaddeko obuwungu oba yabadde ne bamugamba obuguzeewa tulage empapula kyeka wabubbye ebyonna poliisi ebikola nga NBS NTV babitulaga nga weesigira ayogerera poliisi mu Kampala bikyasirisa hali mutuwani abusipapasi naye nga bali abantu omuntu bizinensi ye okutta akawunga ke mutalina mpapula kati wemba nakajja nalima kasooli neŋŋenda nkakuba ku kyuma nenkateeka mu bugu nenkaleeta sipasdad enkoko eŋŋanda ezitalina nzungu nzitadde mu kisero open nezisuka 10 nzitadde ku booda nzireeta onkutte oŋŋamba neetaaga zirabika zitambuza covid enkoko ate naye lino eggwanga fu era nze njuke abantu abali batuyitira Katonda e Uganda ba Archbishop Lwanga baafa ze toyina gombuulya munaddiini babbi bali wano toyina nago ŋŋamba. That is very serious. Sinalaba munaddiini agamba mukazi oyo wematugo wa poliisi mugamba ti nyabo kyokola kikyamu enkoko eŋŋanda oba ennyolo oli waaba akutte nze wendira enkoko zange neziteeka mu mmotoka zange noŋŋambe nti enkoko zitambuza covid ngoyo wa poliisi nga si musiru obwongo bwamulabe nti enkoko zina akantu owa poliisi eyakutte kkaani ng'ayiwa amata sinalabayo minisita amugamba owa poliisi oyo mwagala kubanga ne kabineti eje balonze bonna basinga bali abo bifaananyi tebalina buyinza kubanga waayi banonze funa visa ya Amerika kuweerera n'abaana bange Bulaaya kibuuzo nzira ku kyobuuzizza do they care about us no bwoba osobola ddukako Kenya wiiki 2 okomewano bannage musindikire ku visa naddaba ab'Ebungereza Uganda yes they don't care era nze ngenda ne ŋŋamba bannayuganda abali e Bulaaya bwe mutalabirira abafamire zammwe abamu balina ebizibu yes abamu balabiridde babbi naye really waliyo woba olina maama we Uganda mukubire kasimu akubuulira amazima ze nagenze ne ŋŋamba abantu nti bannange naye kawunga nze akampuni nga ate omunyankolo gw'oli akawunga nga lwaki nedda bano abasajja ngejja batuvugamu they don't care n'akawunga twakayiga kati kankubulire nze singa nabadde mukulembeze nga ngenda kusiba ennaku 42 omanyi kye nandigambye nti mbawadde olunaku lumu oluddako teri dduuka mu kikuubo ligenda kuddamu kugulawo do you know why abantu abasinga mu kikuubo kubanga wasibe walina security nyingi tebatambula na ssente ezo amaduuka gaabwe gali sekiwa osanga omuntu nga asuula buwunga nga singa omuwa olunaku lumu agenda butika pickup abukuba ewuwe abutundire ewuwe that's better naye ogambye tikuva saawa 4 kikuubo nkigadde na buli dduuka ndigadde bakubye bannayuganda mu Kampala emiggo who cares it's a serious question so singa wagambye bwoti nti enkya we zituukira 12 saagala edduuka n'erimu eriggule nga mmaze okukola bye mbagamba bannayuganda ebintu babitereka mu maduuka gaabwe ssente bazikweka eyo mu maduuka abikkula wali n'aziteeka eyo zonna ssente n'agenda n'atunda obusimu yandikedde n'ajjayo obusimu n'agenda nabo babadde babujjayo munange nga babasiba babakubye babasiba naye erina eggwanga fu olaba kyali badde bwe kiti nti singa really these guys badde bafaayo eri abantu baabwe abalonzi baabwe basically abalonzi baabwe bali bagambye nti kyemugenda okukola mukwate ebintu byammwe mubitwale mu maka gammwe
total lockdown twali kutambula tewali kola bino naye ate nze kise what has bothered me omuntu gotawadde mmere gota tomuyambye what do you expect from that person nti emmotoka bali kampuni ezasooka okuwaayo covid omutuufu nga tannajja bagenda okulaba emmotoka zebawayo kufuuka ambulance tebalabako n'egyo nebaga buli kampuni ekola botega kacobolamu ekampuni nga mukwano mufo ky'okuwaayo emmotoka miliyoni 2 baddeeze 2 ne bazigulamu akawunga ne baziwa abakozi beebwabwe dani okukola kiri kimu 2 these people omanyi buli musiru oba muli muntu tabulaku kalungi lumu twalira ebbalamu oyo eggulu n'ayogera statement bwati n'agamba yagamba muzeeyi wange Genosale yamugamba bwati nti Genosale you are the best listener mu government ya President Museveni olaba Genosale muganda wange Genosale osolo muleetera ebintu by'abaasoma bwomuleetera ebintu by'abaasoma nga mpapula mwattu alina okufunayo n'abantu ba wansi bwe bajjayo n'ekirowoozo ekira n'abawuliriza kyova olaba muganzi nnyo mu bantu ba wansi because atuula bwati ng'alina empapula wano naye n'awulirizayo n'amalowoozo amalala either gataasoma n'abawuliriza bwati tosobola kuŋŋamba nti okyenyi n'oyo simanyi biri byetya mbwe abakugambye oggalewo nga tebagambye nti muzeeyi gamba abantu nti okuva leero ku Sande ngenda kuggalawo ku Mande wezituukira saa 12 let people get what they want 2 njagala nkubuuze dokita singa omuntu omugamba kubanga Uganda teringa London n'ogamba nti ayina emmotoka za private cars oba taxi emmotoka zitambule kasiteebamu omuntu omu oli n'amanya okay nsobola okutambula neŋŋenda eri nendeeta emmere nga ninago kubanga owa taxi ajja givuga paka waabwe oba waleeta emmere oba private car nkasitooba omu kubanga bannayuganda tebajja kufiira mu nnyumba nga ebungereza abantu bayingira mu mayumba kubanga gavumenti zibayamba wane Uganda kati omusajja omu yaŋŋambye ekintu dokita bulia kano tumala omusajja yagambye namusanze atambula yavawa bayitayo weri otuuka makinde noddeeyo simanyi obaobuwa eyo yagambye tasobola kubeera waka n'alaba abaana be nga bafanjala kyeyakoze yasasudde Land Road n'amanya nti naweza amasannyalaze atambula najja bwati paka mu ttawuni ne bw'abadde alina ekiveera ki agenda walaba mu butale ekibuyewa agenda alonda emmere kati kyogamba oyo waba alina covid waba atambula butambuzi bwati tasobola mugira musupplying kubanga omuntu tasobola kusigala waka se nti ow'emmotoka private car kasita oba omu givuge weeyambe bino ebintu kati buli ali waali nga ani baana bagamba batya bino bagamba buli omu ayambe munne kati byatuuse nga nawe tosobola kuyamba munno kati help yourself yes kyova olaba nze nga nze ŋŋamba yenna asobola okumpayo kawunga nga oli mu diaspora akawunga baŋŋambye ensawo mitwalo oba 13 kaye nze mbadde mbasaba era nze nsabira ddala kawunga buli ali eyo ng'osobola okumpa kawunga kubanga nze nyina mikwano gyange lindako nyina mikwano gyange covid nga yabakwatidde Kampala ate tobagobe nze bwoba olina akawunga bannaye mikwano gyange bannaye mbeegayiridde konkeetaaga ate bwoba olinayo omuceere kuba kati n'omuceere gwalinnye twali tugula akasawo mitwalo 2 kati bangaye kaalinnye gwe tulyako ogutali mubi era asobola yenna nze asobola okukola ki nze zeetaaga kayirindako kati kiriza munzikize kayinange mufule spokesman ne wange kayinsaba kunjogerako nange nina abaana bajje wange kukyala sina baana bo kama tulina abantu kaye batulabira wano batulabira wano era oli osobola mugamba naga kayemmwe waliwo n'abamu abakunyiiza nabandi kayemmwe mbonebone bannange kayensabirayo akawunga nga bwe tuli wano kubanga tusobola okuba twogeranga nabo bahuudu tebalina bannange buli asobola ng'oli Bulaaya tulina abantu bangi nze sisobola kugoba bantu bazze wange nga babasibiddeyo tosobola abantu and we are there to help them akawunga baŋŋambye ensawo ba 15 wa 17 akalungi akasawo mbwetaagira ddala otherwise mujja tukulaba tulina abantu bangi nga tekyakola programu zino ate tulina kye tulya
okumanya uli kino ekintu ekiri fani green watch out okumanya kino ekintu kiri fani factory wezifulumya ebintu ab'omu kikubo be babigula ku wholesale ne babiguza ba retail omwero lwaki ebintu byalinye ku maduuka ab'omu kikubo factory abadde bagula ebya factory babagadde kati ababadde n'amaduuka ng'oli alinamu kasukaali k'ensawo emu yabirinyisizza ate ogenda bijjawo kakati mbuuza oyo awabula President Museveni alya emmere ki tugigaana abaana baffe awe tugenda koma kulwembera y'obudde naye nga kibalina okumenya era gikole nti part 1 kati tuli mu zino ennaku tujja kukola nga part 1 part 2 covid part 3 yes kati tuli ku covid part 1 omukulembeze mbu bagamba nti bagenda tuwa emitwalo ebiri dokita nammwe abatulaba okujjako nga batukudaalira bajja kukwata eki layini z'abakozi beewaabwe ku faamu ne baani awo lwandumule bagabireko naye ffe teri ajja kuwa sente no gavumenti esobola kuya sente olaba teyakuwa kawunga ekuwa sente tesobola bano babba luli babba tolaba babba amabaati mu prime minister's office n'akawunga naye nga ababbye sente tebabakutte bakulwata bali bakawunga naye okumanya nga abantu mwe mukkiriza embeera gye mwayitamu nti muntu musabe emmere essaawa zino oba musabe donation mugenda kiwulire nabo anti bakimanyi kyobula tebakisaba kakati olw'ensonga etugenda umwana olunaku olwaleero eno part 1 tweyanza gemwebale kutwagala mwebale kwekumira ku mpewo zaffe tusiimira ddala bannaffe ffe tugamba okola zino programs kaye tasula wange susula wakaye tutambula kindly if you can support us and keep us on the line keep us on air twetagira ddala ku sente twetaaga buyambi era abanaatuwa tujja boogerako twetaaga ndi kumpi na kunoonya muganda wange Martin mu America oli yamalya school fees Martin obaani abatuletera kawunga eyo mukyalo kale bannanga atuletera kawunga naye tusiime omukama ffe obulamu bwatuwadde nti no we are still covid negative nammwe mwenna tubasaba mwekuumire ddala